Bwetuba nanga tuwawule Ssaabasajja Kabaka. Tuwawule Ssaabasajja Kabaka n'ebyobufuzi. Tuwawule Ssaabasajja Kabaka n'ebyobufuzi. Twagala tukimale. Nze wenvaayo ne nkugamba tetwawula Kabaka. Gwe n'otandika okugamba nti natta abantu. Natta abantu. Nagenda n'aleeta abantu be natta. Omwana yugi extra media ne muganda wa pressure. Ono Uganda wala za mumpi. Bebavuddeyo okweyimirira pressure. Na ye buli information yebadde ku bipapula bya yugi babikubyemu ebituli. Ono state Anton ne mukambwe. Chicken. Buli information bajikubyemu. Yogera yogera chicken yakuwulira. Yogera. Ani oyo. Ani oyo. Prince Yugi Yugi azirinamu Yugi extra media taina sente ezo butaliwo taina sente ezo sente ziba za butaliwo lepe tusaba kusabika tonda mwana kulesha mamute so kati obudde buno koti ewumudde mu koti ewumudde mu today samukaga secho samukaga n'ekitundu samukaga n'ekitundu sawa kati ziri tano naye mbeera bobo ogiraba So that is our brother chicken. Hey, we chiri mukoti wali abantu bakambwe. Eh, abantu bakambwe. Gwe. Abantu zenda byabasajja baganda abaddala. Ekoti ejjudde bweti. Sikirabanga. Nso sikiraba ku musango gwa police. Ekoti ejjudde bweti. Ebozi. Kino kitegeeza ki? Kiragira banaye nze siwagira kya kusiba pressure naye ate naffe abakozi ba content bwe tuba tukola content tubabeerere mu mwana wabeera omuntu onoonya kati yava ku ki yatandika atya kyekyamubagula yasinziira ku ki okutandika okweripa ku musajja so ebyo byonna byonna tubeera tukola ki tubeera tubirowooza blessings luli yavayo n'agamba nti n'omwana mulalu ate kati fena fena zinange omwana ndaba ng'omulalu ku bigambo byayogera zo pressure yangu lake simunantisatiisanga nga bwali Kabaka namularuzi na mama mulalu ndigambo byayogera tebigatta ate kati waliwo abagenda keruzira gye bali bamusibira okumulambulako bamulabira ddala omwana mulalu akuba sama kyokka bwajja ono mukuta ayogera ng'omuntu ategeera so ekyo kituwewuunyisa nti lwabeera eri ayogera ng'omulalu ate wanayogera ng'omulamu so waliwo omulamunze ku saidi yange kulesa ndaba ng'omulalu Roy agambye nti nno kisoboka bamutu aleke butabika tebamusibanga tebamusose mukebera mutwe waliwo posibiliti okubanga mulalu osegera posibiliti waliwo okubanga mulalu basoke bamutu ali bamukebera omutwe omutwe okubanga gutegeera bulungi nga bikola nga ategeera atisaba bakole ekitabo chicken chicken wote badete nagula wano kumacha mfunyeko omuntu omu okuva ku side ya Buganda ne mubuza nti pressure emusonyiwa tugenda kole bachi ne bagabo bamusonyiwa era pressure simu sibe Mbungende kugubo nsachinge edwa prison yeruzira alimu department ya Makishoni Bembo ileri oliva dualiro ya prison. Makishoni Benji mani. Naga mabuliva dualiro ya prison. Zekanizo mbuliva sibieko. Yeruzira tuina makomerana. Tuina Makishoni Bembo. Tuina Kampala Limandi. Tuina upper prison. Ne women. Ya wakazi. Boyo kusibia Makishoni Bembo. Obero ino musango na yate obamuru wate. Somehow.
bano nina cancer na ina zemisango bakuteekayo akina nina mental problems na inga nazo musango bakuteekayo so babanga bato boyagande there is a possibility kubanga eri basibira baluwadde Tolowooza nti no ekyokumuzaayo mu kkomera. Tolowooza nti no ekyokumuzaayo eruzira akimuyambako okubeera nti no ayinza obutagajambulwa bantu bwerwa. Nze n'ekirala lwakuba kino abantu bayinza okunyiiga pressure kubanga ali mu custody y'abannamateeka ate kimuyambako nga yiye. Osegera security wise pressure we bamuta ate bigenda bbeera nejukino wali abaganda abali solid. Osegera bamutwala. So to a category is going to you. Moment you need you Bamukute. So there you give up. UPX to an Eva Mukute. Sebone banyabe mbera bwetyo bweri kine yugi extra na yepie aletile records wemba natto wacho sazewo mukwatira wanu koti wemba denino mukwatira wale twanga binamuja mbanda sina wanyenda mukwatira mbanda nina mukwatira wanu kubanga mugamba tusagala kutyobola Kabaka nagamba ya Kabaka nagenda mu video nafuna yo video nti ndi mute munnatta abantu wengani soko be yange amanya gaga bampita lumala twali lumala twali nga ndi mobilizer just wa NRA tetu nenga temuli bya bufuzi kino kabili bya bufuzi kuno kwa Kabaka na yo muntu walaba olwanirira bwa Kabaka nakola ko video nti oli mutemu bananga mateka wegali era nsaba alete abantu benatta abalete amateka wegali era nsaba galabunga so you gia tukatona agenda anko you gia kitege kibadde atebezebwa okubeera nti yazze okweyimirira omuntu ate omukutte ala UG bamukutte alemeza amagega amatayimba abantu abantu tarumala twali njagala twawule ebyobufuzi ne Kabaka UG wena musanga wano ku koti namugamba tati kutyobola Kabaka UG nagenda mu account yange nagamba natta abantu nti ndi mutemu azze ku koti n'abavubuka nti aleta abantu benatta nti nabatira abantu baabwe twawule ebyobufuzi twawule ne Kabaka so omusibye musaze wa musibye yuji mwagala mu koti aleto bujulizi abantu benatta lwaki yalugrowoza nti nowatta abantu olwokuba namugamba nti yuji kabaka tebamuyisa mukamwa bananga twawule Ssaabasajja Kabaka twawule Ssaabasajja Kabaka n'ebyobufuzi twawule Ssaabasajja Kabaka n'ebyobufuzi twawule Ssaabasajja Kabaka n'ebyobufuzi bwe mba nvudde ne kugamba nga muvubuka munnange Ssaabasajja Kabaka tetumuyisaamu maaso bwe nova eri n'ogamba nti Kabaka yaani nga bali bamuvuma twawule Ssaabasajja Kabaka n'ebyobufuzi nze wenvaayo twagala tukimale nze wenvaayo ne nkugamba tetyobola Kabaka bwe n'otandika okugamba nti natta abantu natta abantu nagenda naleta abantu benatta kati abantu abafa bawulira obulumi kitimaganda ko tule batuchuma nyuma yuji mwagala anogo bamukutte yuji dwade afande atugamba afande lula atugamba tufulume ensonga ya yuge okumukwata yaze kumacya yatusose wanene nagamba bamunoonya osigira kumukola ki kumusiga osigira nemugamba bakunoonya vaho okole ki vaho ogenda osigira okyomu break
era obadde amanyi akozeeki yagenze nga yafudde wadda so yazza akimanyi nti bamunoonya fulanka agamba ajja kufa naye fulanka abaho mbo munkooti nja bulungi teekako mbo temunoonya sita recording zaabyo naga bagenda mukola ki bagenda kumusiba olindaga erijaga teriyojo wadde kisitwa bagobera fulofiga ndowooza nagamba nti bamunoonya Ninagama tamu na wanyo sejira. Tupade mpoti ya pressure waneno. Ngatufu lumi. Ngatufu tuli waneno. Kwa hivyo kwa yuji ya mkwala chile. Bamo tuwa la kabangali. Nembo ono mwami uolu uwe mbongo. Ya tebele zi wakwanga ya mkwaze chile. Ya musibisi za. Mbunga mwala gambu yuji. Ya gambo yu msajja. Mbu ya taba antu o sejira. Si Muganda. Mwana kuru ngupe. Mbu ya mwaga uka lebole. Bagita saibaboli inga. Ya ya msaibaboli inga. Katia chile mmufu nanya. Nila mtu ute sawa zineno. Yetuma iwa msiride wa wawa. Kwa kusipi sita kula chile. Kali yo. Bebele sawa zineno. Nenga pressure ye. Isawa nchile mkote wada mchuhuli ya. So, bagala milioni ya satu vasa satu. Mugenda kola mtio kulaba anga yuki na yemu mufa. Katusokatu jie yonu. Osuvi nati anavayo. Ono pressure. Leo tudeona hiyo. Wanji dia. Wako goinga wabuze. Bwana kati